Towakana tuzwa Mary Bata mkwano gwa feto wakana ya tuli mkasera kwa COVID-19 ya zemba adifox tataka suji Uganda kansera tobi mkwe kukugambe chinjo gerechi dile mkana ange SB4 MC Fish tataka suji yenze anti badman temachima mulabye kao temachima simanyi atende gwe ojirabye ya deno ya NRM mulabye kukuru nina supe ya gulu mafu Chovu mani ambonye ambonye zegola. Siga misupe ni abasimazwa. Misupe ni abasimazwa. Ziang angkole dechi. Which bale ukakubara ndiro di abanja abana baba anja. Siza liyo burunji ni wanomba kuye karango zayo soda wabaya. Esu bifo bili bili. Abantu bakubonya abonye zabati abuganda. Bambonya abonye. Eje ina muka soda. Kasoda na tibadeka kuwa datu ugani. Bakafuka mjira saumba kubi akarango. Kaita akareti. Nyo mtu walo jana gu. Ali. Elia ina mwebili. Tugendewe mkuru ono. We yangu ya sode zinda zija kuntuga. SB4. Tukua gale nyota atabela. Wogua singa msindu sino. Nyinga nanga bantula wakambe. Batu bia na bubi programu yoye. Bade singa wakabake wake, na yateka programu zabu zechi ya. Bero ndamu. Nanti bali mwolu yindo. Bero ndamu. Ule programu yonu manye banga liye batetu. Chumi sina kuita soko kakanenzi. Kakati ya hamariri zande mtu. Chucha o chucha ya nizabara. Waluwa ya galo jibu amu. Maliriza abantu obagambe ebyadala biri webiti yenze Mad Fox bwe mmanyi comedian wamwe envizi zino zimeze na yembera mbi nsula mukazigo akazigo kensulamu ka mitwalo munana na ekiribubi muzeyi wange tata singo bota asiza nontere balo obokoze ekintu kikulu kuluna kwolu lumu abiri mu meka nota abiri mutta ne bota kwa abiri mu nya enkera tusobolo digida awo ma sobolo tegekera we chivuka. Jacuzzo, his own is Oquero, Mabaye, Muli Waburu, the Muga, Eva, who takes him for Chinel and let the Riva to Abidu Vasatu, Okunamuana, or on a balloon in Bari. Okunamuana, are you? Nanga did his cerebu diari. China sent it out of an acumi. But I never said Javadi canal Kulimba. One water at a tofu. One won a marker. Many better a gem was a walk chang, I said Yatangazara Toto. Tabango bakasa wili nikusasira. Eh? Bango mchalo mu aniteyira agamba kantu ales before chonda chali. SB photo nyimira ngo yolinga dadde Andre. Eh? Toina swago linga dagala asirwanga. By the way SB for muntu wadde kana na MC Cats. Nenga meri pata oje mu chinzo kyanga basajja. Cats wadda. Cats wadda. Neze ndi mwana ndi mwana mtongezo kukula. Ngo muyimbi aliko aliyomu izi tumbi za sound ya dolimba mwaluganye netu zina musimu kati tukole tutya yoyo mwana muto nyezo kukula ngo muyimbi aliko izi nyezo okutegera nze ni mwana muto hey. Kwa familia ya fekali tuliba wambo mtu anezo kulaga ngo liwada ze ni mwana muto
SB fondi mwana muto. Oine miyake meka? 200 shillings. 200 shillings. So I'm very addicted. Inti kale family jivamu ya bagaga. Mama wanga yefurufi gatata yebajo. Ela tuwaza do mwana museveni. Tuli so addicted. Inti familia ya fe ya abitone. Ate familia ya fe elimu omundu chiali jise ICS ni omukisa. Omukisa. Ali yesu oson. Sisi na mluzungu nawe na male banga dene nga asoma. Mti mama wanga ya kazala o mwana muto alimu weeks bili. Tena bana kutambula konga ba kemisera, tena tambula konga ba vayola na chitende, nga ba gulavito omutu juu, nga ba kimula, nga ba nina. O mwana ino mkisa neenga muto. Tebeleza mwana natu kwa miaka jameli bata. Mwana muto weeks bili ni mamuwe chapa. Museveni. Ba mama ya zade Museveni. Ate kwaze kuba bulango wapu kakundu za. Si bulango nawe, so londa president ya liaka kola. Katu ya gala nume mpane Bobi Waini. Se si londa president ya liaka kola. Nzano alonda ndi muniga. Ne president muniga. Beda muna hawe. Kale, tulikumukolo kwa muganda wa Femeli Bata. Tulikumukolo kwa muganda wa Femeli Bata. Happy birthday to you. Happy birthday. Yo lese yo chiche chiraba. Echichi. Tuwa mani tuwoja kubakdole. O kumukole da. Singana muwa dobu tuwa. Na yeye kumukole ya nembera wa makage. Meri bata achu saba saji ya lero yozanda wea ya pinki. Oliale kao ya buku. Kale. Uwe vali, uwe vali. Baba Devi, you get some money. Kati kimula nga tushadde makago we bali kuchaza mukana makaga fenaye we bali kuchaza none se chuchu chituwa de tuna kusenyenge police ne yagana tejja tukwa nimba kati kimula bake bigambo byo wayo kati anilize kimula bake bigambo byo wayo nizento wakabi so muyimbi nizento wakabi okuva ku Kede TV paka ku Urban TV paka kichigwera nzani ariwa nokabise iliyo muyimbi omunene kwetu batu limu bintu bya Luganda kimula to sa mu luzungu je mu bidya bintu je mukolere erinze so ana kuri nyayo abiseri kya Luganda abiseri che chichi happy birthday kwa koma katwe nuru ne bose mu bona bona tugere maso nenga tusanyiso bara baba nange mwana yaman njaga man cha muwendo nyira cha chitibo kubiranga eh tulino muyimbi omunene wano birthday ye omuyimbi omwe we mikoro na yeye wali kuchido aina kaimba akapya kabaita sembera mtu mwalo ya inechitone ya inechitone echo kuyimba echo kuyimba
Waimba bulungi baze wanonyiza mugeza kuba imbi chini wano tewali na nakuba. Ne tasinga Mary. Kati yadirira Mary. Kati ngenda babuza anti no abasi do muisiza mu amaaso. Ngenda babuza ekibuzo kimu kimu nange kituke wange. Gwe Mary Bat omwagala coach. Kye kya mukwaga zo. Ali low feet. Low feet muyaye. Omanye ebisere bisinga omuntu wa muombe ofenyo ngate. Tali mumbera ya bulijjo singa gwe fish toyogera naye kitegeere naye aliro fiti mu yaye afiti nga mu mbera kashibuza chini chumi gwe Mary Bat omwagala coach olokuwa otambude mu machiro kino jjawo nga sina babuli akyange ze Mary Bat namwagala ngo omuntu nga simulabanga nako nenga nyimira nyimba ze Mary Bat ekyamunjagaza nti mukyala mulungi ayina ebiiso Mary Bat ekyamunjagaza nti akuba buli style mu bagulavite akuba gravity namana nakuba waiki benda osegera Mary Bat ayimba luyimba ngali muyeka nengeri nga collab ngabaniga balunyumirwa abatamivu balunyumirwa abo mu office balunyumirwa osegera kugama mukazi wa kabi nyonyo big up big up big up kanaye mumbuzo lachi njagala Mary Bat wati fish lachi njagala Mary Bat Mary Bat teyanso kakuba star tinze nakubamba tabire yali egula miliango kati zona zona Collins Mary Bat ya rubaki nga ye yateka nga mnaga ba tukate ochino enju ye rije wale kila chairman bwa kwata ni chara banange kati Mary Bat ngamba olimba no tukate ochino fish tuzeko chino ne ye ya rubaki nga dawa ba rugenzo lunji no luuliza buna zona zona Collins ya rubaki nga mwalwandi ka mwandi so ba mwalulo ekso ye ya rukuba kwa nasanga obatanga zena ye kubibiye ochegera kuchi kugamba ye yapa iti yange yanzimise tobola amwagala nnyo ne samu akasente nange yali bize au kubisere bina yali staga You don't know what attention means. So many attention church together. It means please give me your ears.
kitegeza nti mpa kuchi kumatu uganja zike muko kachi katono kakati echa tulese mwantu soze kuogera nase ku celebrating omwana ayimba ngaba my goodness nerero bade ku TV ngaba banango no mwana bata na bata njiri bye na ye for so long. I don't know why I'm stuck with some people. Why am I stuck with Bata? She's beautiful. She's so talented. And let me tell you something. Toso habida na Mary Bata and your board. Never. And then add one wa wakana. Abagamba chitufu toso akwepo wango line Bata mkono kuwa. Aina kankole la mu. Era mugenda kankole la mama nyo kongela nga ka baby. Gentlemen. Kaganga katuwatu kaku performance sweetie tula wansi wekanya wekanya tumuina edanga basende banja umunyabe tugatenga loza fuwa muna tena we celebrate Mary Bata Namakula. We have divas in the building. See no money, and if it are you back? Love night. Yes, Viola Nachi said, ladies and gentlemen. Give it up for Viola Nachi. Thank you so much. Do you know, man? That's the one that I knew. Oh, no, when I eat it, you can see my time. Kemi Sara, ladies and gentlemen, give it up for Kemi Sara one more time. Hello, give it up for Kemi Sara one more time. That's it. That's the spirit. Thank you so much. So, Kemi Sara and so many beautiful divas. What's your get then? Jack will get down. Who got between your levels? At the level, chi? One. Level, dako. A dako nindala. Oh, my natula. We'll have a baby. What? Kula. Yo, yo. Yo, no. Yo, yo. Yo. All right, okay. Can I come see? Together, put away to tea. Ngati tuna bako kuba bishani amai twagala nye bishani kubitubata demo sente bino tubyanguira nali twale se nabirabo nayi tugenda kukola wentiti eyankolede ka jokebox. Are we good? Not yet. Aha, kati tuina akazanyo ke tugenda okuzanya singa akantu katambula ne kakusibirako epa ojamu akantu singa chibuzo chikulema okutachumi nti botunulida bata. I need me a can give me car. Let you put him out. Fine, Yabu Cadde. Who beat it? Jumio, no, with Javan. Thank you.
From my heart, and it's genuine. Like the way they got. Mary, but then I this year, almost this year, and I hope Mary could be in cause of a way, but they will. I hope Mukulese Sanyo. I pray in tea. Could be seen if you're in bad deal. Nkulese Sanyo. You're my friend. Goenzo kumta manager wo. But to me, you're more than, only more than an artist to me. You're my friend. And that means a lot. Sina vinji wengenda kogela, but I want to say happy birthday, Mary. Please don't cry. Mkwagala. Kwagala nebya 2050 chobo manya. Wow. I love you, darling. Happy birthday. It's okay. I love you. Aunt. Ndawo yakala Mary. Oh,
Showtime.
Respect you all my fans, and I thank you all my friends, my producers, my famous. Thank you papa so much. The song is doing very very well. Neyanziza ne team yange mwina mwina SB4 nebaza bwebaza mukama Katonda. Waliwo bakwano banga bakola mu mawanga gebula ya bali mu biyumba ba sweet mu bamanyi sibalekanga nze ka house girl kamwe bambi nsaba mugume buli kimu kijja kuba fine era tubagala nnyo mwe bale kumbereramu era banange nebaza nnyo mukwano gwange best friend wange Brenda Nampima nsaba banaye tukubireko omwalo oyo mu ngalo Nampima. Brenda Nampima. Uyajja. Bana eneba za mukama Katonda. Mambe. Banange, this is my best friend. She's my best friend. Era na buli kimu kye mulabye ku birthday eno. Amazima ga Katonda Brenda yakikoze. Abaddewo buli kye mulabye ku social media. Photoshoot season nabyo naye abikoze chokanga muwalafe na tuli myaka jejimu tuli kwagama naye neyewaya kusanyuse Brenda nkwagala and I promise to love you kubanga you've proved me thank you so much neyanza nyo neyanzege anteira kachalika ngako tutobye tuvudde walaka mama kange webale kunjagala anteira webale kubera part of me webale kumbelera ngawo nga yadde tv newezi bazira bange ankoze omusango inaku kunsalira naye gwe eva noberanga kusaidia nga I respect you SB4 thank you makeup artist wange Marina Kanyabo thank you so much mwena gasha mtoni Rihanna wange gwagwani kati hata mvuma buvumi chama ekinyacho sijja kikwata naye nga ne manyife batu zaala obulongo buna nganze kinene nga buli butono kati buli awo buswiti wange thank you so much team Gasha Rihanna ne Kalongo kange awamu ne Kimra Kimra neyanza nyo neyanzege Dave thank you so much I thank everybody bambi mwenze nze mwe era sengate mbadde mwe kino tekyandi badde nsaba tusanyuke nsaba tujaguze kubanga ekyamazima emyaka mukama ajimpadde I respect you all and I thank you all keep supporting Mary Butter Music subscribing ku Mary Butter Music okumanya ebisinga unainga SB4 webale kutegera je tuvudde nomberalawo papa kusanyu yange na buli kimu respect 9 8 7
six, five, four, three, two, zero. Ama tuliko birthday ya mami wafe omuyimbi wafe atwede mu buli nsonga nafe twali tusura kulekerera era tugamba kintu kimunti afi birthday. Thank you tata tetutese kiraboneka kutsumireke ne stage batu mu wanje tagenda kuntu kanayo rede mu muri kirabo gende Tazana kunduka. Nawe nentuka ganya ngenda kuita nayo. Tentuka baba. Nchipamba nentuke. Entuse. Naye kunyiga. Era wenjo. Ngojimpa to yagala. Ane ndanjuku wadde. Ne yanzu. Ayo kuza bindekere. Kane yagale. Buli chimu dabo dabo. Wajijawa. Mama nze. Sejukira kubanga nze najigula. Nino kubanga nze najimu. Yesu. Nenez omanyo no muwawo buntu buntu. Ane sawe no njijukide nze na jikusiga munje kudiza mulinye lya Yesu. Ninga le Vixon weza e motoka kudiza mulinye lya Yesu kube nyiga. Newe bale kuzalibwa. Nazalibwa. Ya. Ona kuluno kicho rufunyemu. Ona kuluno ndufunyemu esanyu. Ndufunyemu okulaba bani abanjagala. Manyi munange nuzina kumola bila abantu abewayo kusanyulio okitegera so ndu celebrate nze ne mikwano jange jaddala ejaddala jenda byenti jaddala so I'm so happy. Okay lwake dengo unako olala lwake demunga lwanja olukona lwake dengo lunako olala bulijjo nzuku kane nyingire ekinabirone nabanga nsoso nzuka nensaba Mara okusaba nensoma nyiriri every day nsoma nyiriri nantambuza okumpisa mulunako nentunula ku simu yange naye nga message nyingi nnyo ekitali ku kya bulijjo eni we natuuse ogenda okunaaba nenva mu kinaabiro ne neetereza ng'omuntu nsigulawo olujjo oluva mu kisenge kyange nga baluuni ziva ku mulyango gw'ekisenge kyange neddiiro lyonna ne mu bbanga wonna so lunaku lulungi nze bukyanga nzaalibwa lwe lunaku lwe nnaakasanyukiramu ku mazaalibwa bukyanzaalibwa bukyanga banzaala lwe lunaku lwe nfunye essanyu lya birthday siri muntu nnyo nnyo wa bintu bino naye mmwe abandaga nti nkisaana mwe mundeetedde okufuuka omuntu w'ebintu bino
For example, Chine Chintu and Taylor, she's my best friend. Everyone knows that. She's my best friend. Atanga nensi sinka no ya fenno. Teddy, I want you over waliwe ya liye guya mune. Zenamuku bila simu nga ani, I want to be your friend. Only that. Nangamba Mary, what? Namuku bila simu. Bambi, kamamo mutima guwako. Gweguka fuda kawanguzi. Nangamba namuku bila simu ngamba ani. I want to be your husband. Really? Yeah. Oh, yangu ye chigambo kata tulemererwe. Mukama yaliwo sala zange gwe. Wa yangu wa SB4. No. Omulabi yo mwana. Chiche yogero no ani bitabyagala. Oh, na chimugamba kusinga tamanyi tandala nako. Munange bwacho mukama. Nango wange gwende tomanyi we yangamba. Oh my god. Silika. Ndaka. Oh, Nabi Manya Bian, the Kawaji to Kakula, believe me. Okay, so correct. Hello, me. So byonna byonna gye ndi bisoboka naye kati ndi mu myaka egisalirawo future yange kati sikyali mu guno mukwano teka omusajja ku Skype era simamu posting ebiki yes I can post him naye nga nze nkoze kisi pressure y'abantu so ekyange nebaziza mukama nti kyawukanye mu wange tabalabikiddeko ku Skype oba what naye nga ndi mulavu n'omuntu gwe njagala. Okay. Nono fe kituwadde. Yes. Feno kituwadde esanyu n'ebyokuyiga kuba olina emikwano mingi. Ng'oggyeko ffe awali tulengerawo kemisera akwegamba bantu bangi nnyo. Abamu bakola pati ng'eno ne bayita mikwano gyabwe ne batabikako. Ne bwe kitulaze nti olina emikwano. Okikola otya okubeera n'emikwano? Ani yali akoze pati n'ayita mikwano gwe ne batayita? I didn't know you saw. A room to call a cola party. Nakuita, Nagaro, Genovofuna, Nevicum Pira, Rofuna Bodofuna Boda Cafuna, you quarter. Eh, Baba Natamania, I began all time with the one by your face. Watch out. I'm going to tell you, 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 asize zenvirize ekyo kye kyawano kupate oyo mumanyi ono kalenja zenvirize kuja kupate mukwano yani mpadeke 10 ekyo twati sawulizo muwampa akotezaweze esi fo yogeza amazina anange katusokali mu katusoka tubeko ku interview then okay wanji tata Banange, nze nazaalibwa 1993 nga 22 December, omukyala nanyunja, witness Semakula Vincent. That's all. Temumbuza nnyo emyaka mbwa mbwa mumveeko. Kyogandi mumpeo. Kubanga njagala ondeke nnyumirwe, ndi wano ne SB4 Media bonna baweddeyo nnyumirwa bunyumirwa. Ombuza agaka. Wallahi nnyumiddwa leero ekyamazima nnyumiddwa. Guno omwaka jajjange mwe yafiira ne ndowooza nti guli loss. Naye ekyamazima ate gwe mwaka gw'essanyu lyange. Nfuniddemu ebirungi abantu bakaabye abantu babonyebonye naye nza just ndi mu celebrating so I thank God. Bananga bawiza ab'emmandu so mugamba ki mwana mwana ndi eno mwana wagwan mwana ndi mukunyumira naye nga buli eyampeereza obubaka bwa birthday bambi neyanziza buli anjagala wanji ssebo yesebo obusooka buvudde wano ku mmandu so yesebo okiwuliriza yesebo omusajja omu akola program awo angambye tugeza notamusindika obubaka bwange notabutuusa ani oyo wali awo akola program agita Township Tunes I know him. Yeah, you are sitting so South Africa,
Ewani. Ah ah. Mba mukwano. Sabo. Ndi mu kamera mnande. Yogera. Byasi. Gwe. Johannesburg. Dabani. Nawe which is okay. Nange evuddeko God is good kwata. Abe South Africa twatumiddeko nnyo. Omukolo guno mugulaba. Gushayiringire munno paka weguna atuka kwe gwekwatako. Twabadde twagukoze. Kituufu. Bagushayiringi banange SB phone yanze okunjagala. Manager wange Brenda. Brenda Nampima. Neyanza nnyo neyanza ege mukwano byonna. Neyanza nyo Prince, thank you darling so much. Thank you so much for each and everything. Nabuli omu. Kasoto mazema myokuzala, mami achari. Mama ange yafa, nga nine miyake esatu. Tata ange nafa, nga nine miyaka msambu. Nihukula nejaja wange, nsongarachi kugami ntiguno mwaka, muntani kwa kubaja jange yafa, nga kumi February, omwaka guno. Nalabanga omwaka gukalubye nalina akamalo muzika ne balokinga down you know nalina akasitula ennyumba yange ngetuuse wali omuntu wagambira ekikazi kikubya amaka nga like nga ntuuse waggulu ne balokinga down ngontiririrako wumula mu mutima gwo mu bulamu bwo buno obwensi manya nti waliwo ebizibu ebitakyasobola kutuuka ku maama wo. Ekyo kyo kiteeke mu bulamu bwo. Nga naawe bw'omanyi nti kati Anteira takyasobola kubeera kawala kano bwe kati. So waliwo bye tulina okukkiriza Katonda ebyo abitusomosezza kati tesobola kugweyange naye just by looking down. Sente ne zeekwatamu ne tusigala kufulumya bufulumya nga tetuyingiza kati naye ndaba ng'omwaka muzibu naye Mukama ankoledde ebintu bino wammanga music wange atambula bulungi mwe mukomyewo gye ndi munjagala mwagala ngende waggulu ba presenters banfaako kyokka ate munkoledde n'amazaalibwa naye so I'm so happy. Nakusuubiza tufuneyo kadina nga buli kimu kyange bannange ono gayo olaba ayogedde dina eyo mu kamera naye tata namusaba dina nedda kino nkyogera mu kamera ya SB4 ono bro wange mutabani wange mukwano gwange kano kamama kange konkayita kamama kange bingi sometimes wekansanga nga embeera entabuseko kanzi kakanya bwasanga nyinze ayiyo okulaba nga nsesa bwasanga nga nkaaba asaba bwasanga nemereddwa agamba no so kano kamama kange Nzendi ndi mama wa SB4 naye ate ndi kiwala kya SB4. Those are overall lulimi olutuufu. So ndi musanyufu ge mazima. Dina yadiru yo boxing ide. Anti lwaki ndi musanyufu kati nkuwa dina. Dina mumbulire ekifo kye mwagala. Kyonna ne wabeera Dubai. Okay. Kati ebisigadde mugenda tulinda. I swear mbasuubizza bambi. They deserve it. Yeah. Ku mukolo guno kemisera tweyanzizza nnyo Brown Sugar. Kemiyogerako. Jangu mpaneko mu kamera za SB4. Uyaze. Mwagalo oyo. Sembereze wano. Mwagalo oyo. Kuba. Mbona njisebo. Wewe bali kwagala bata. Banaye bata mwagala. Kubanga mbereddewo. Tuludde nga tulabagana twali ba mikwano kuva dda emyaka mingi ndoza kangamba okuva mu 2012 nga tuli ba mikwano naye muntu wa mutima mulungi muntu wa kisa ku mutima bw'oba musobezza ye muntu akugambirawo there and then okitegeera n'akugambirawo n'akukubirawo ne mukita ate ne kiggwa ate bw'aba amaze ebintu takola ki yamu muddawo nga bwe mubadde so mwebaza olwogwo mutima mwebaza olw'okwagala kwalina ku mutima n'okwaniriza buli abeera azze mu maaso ge ekyo nkimwebaliza era mmusabira era musala zange mwali ne wenjogerera by the way ndi signed under MBM yeah ndi signed under MBM era nga ndi mu Mary Butter Music era nga ye CEO agamba guno omwaka ogujja tusubire kemi omupya kemi alina music owakabi
ngera bola basi e obachikuba okay to yanze nja kunonyako tubabiri ebisigadde tubiyogere mumbozi empanvu mami tubaze bumuntu abadde wano ategesi make up bona asozi sezo tunafuma cha kwazo kubeda nga kuna mukolo kubeda wa yeah so nikire kwani mani tutandikire tutandikire ku Katonda kubanga senga tabadde ye kya mazima nze sina kye nsobola mu bufunze nze mu nsi ndi ng'empewo etambula nga temanyije eraga naye Katonda n'agifunirewo okudda era nebeereyo omugaso so Katonda ange musaamu ekitiibwa era mwebaza neneebaza mmwe mikwano gyange kubanga ekyamazima mmwe mikwano gyange mumbeererawo munfulo wa kabi mundaga bye simanyi mumpabula we simanyi mundirectingewo okudda njagala nnyo mikwano gyange bwe ntandika okwogera ku mikwano gyange amazima amaziga gava maaso gange njagala nnyo omuwala oyo gwe bayita Brenda gw'olabye bannange si kyangu kuzuula mukwano gwo naye omuwala oyo mukwano gwange yeewaayo oba nkuba oba ki omulaba muwala mulungi alina buli kimu omuntu kyamulaba ne yeegomba naye ku bbata byonna abyerabira n'ansiba engatto ne yeewaayo asooka aloze ku mmere bwebetta esooka etteye so She is my best friend, Nyanza Brenda Nampima Mkwano. Nebaza buli omu manager producer wange famous naye wali Vixen wange mulimba lwa aliwa and Taylor wange. Kaumanyi kati ono ononsonyi wa mwogera konyo kubanga agwa mbiti bingi. Mkwano gwange ate best wange. Ate ngovudde mwe lukati ate muyimbi munnange. Manyi wana bayimbi tubadde n'abayimbi bameka. Mbadde ne Anne, mbadde ne Viola Gasha. Ken Morova, ne Kemi, Brown Sugar, yes. So, kata mwebaza ngo muyimbi, mwebalo, manya bayimbi mwelaga na dala ngo inachiti mwana, wachikubye wambwa, kiriza wantamye, sembere no, tata, nakayimba, akagaddewo omwaka. Yeah, that is Aliwa. Naye ate nga ngenda kuleeta oluyimba. Olimba lwa Desemba. No, of course, enyimba nyingi. Desemba tumumaze. Nze saagala mmanya, owange akyaliko. Yes. So, nina olimba lwe ngenda okuleeta olupya very, very, very soon. Lugamba, mwena mbagala ku scene. Sawa ya check-in. Cha. Mbajeyo mu quarantine. I want you to win. Cha. Mweje mwaita lockdown nze mwenkubidde tune. I'm your driver, please tight up your best seat. Sha. Yenze mukwano gwa Katonda. Merry birthday mukwano gwa buli omu. Sha. Ndongoke yogere. Oh my God. Any time okay, from now. Okay, tuyanziza nnyo, tuyanziza nnyo. Katukwakalise omwaka atomupya. Biri obyogedde. Ebyo mbyogedde, 1993, 22nd December. Kati singa badde ng'oli oli gwe mmanyi. Ayo gaba mzala mu 1990. Katukomeho.